Ano bwe batandika okunnyonnyola okusoomoozebwa kwe bayita mu bulamu bwabwe obwa bulijjo oyinza okwewuunya so ng'ate bali basaale nnyo mu kuleeta emirembe mu ggwanga. Bazze batulimba ng'era tutuula wano wennyini. Juuzi baatuleeta wano n'abannaffe bavetani abamu basitula okubajja awaka okujja okulijjesa linga wano abamu baafiiranga awo. Naffe balwala nafuna okunyigirizibwa n'akalowoozi kali akagamba nti baatwerabira wekajjira. Twajja n'amagi nga tetulina we tuli. Byebyo. Banafa banga basimbo bungi baba mashichina ngake banaluna ku rairo basinkanya bade minister ombezo wabazirwanako Lieutenant Colonel Bright Ramirama ne bamusaba okubalowoozangako baleme kubatuukiriranga mu biseera bya kalulu. Wano minister Ramirama abasabye okubeera abagezi ennyo batandikewo ebibiina mwe bayinza okuterekanga ensimbi zisobole okubayamba mu kwekulaakulanya wamu n'okubajjanga mu bizibu eby'enjawulo. Mbamu wakale chivere mungu na mungu. Hava polisa bawu na mungu batike mungu. Hava prison za bawu batike mungu. Kubateka mbine vyobwega si kubategeka. Ukulawa ntipakulila wa mungu na buba bafune mungu wa mungu menti na buba vyonga babatekera muka senti. Atene sentence prison za gendo kuwa babere nga baina accounti nga baina wukuziteka. Ayongedde n'abakubiriza okuteekawo emitendera gye balina okutambulirangamu baleme kubeera gadibengalye olwo nno basobole okuganyulwa mu nteekateeka za gavumenti. Abakyala babeera organized, bayusi babeera organized, baveteranist babeera organized. Era bwe bati bali organized tebayinza kubakuuma, bali organized be basooka okufuna obuyambi. Naye balemu okuzifuna kubanga abantu balwanira bintu. Era mbadde ngamba abasirikale abo bateeke ebintu byabwe muwandike bulungi. Ombako mchala wa Wakiso Rosemary Seninde abibazizza olw'okubeera bagumiikiriza ne batatataganya dembe olw'okubanga baagala okuwebwa akasimo kaabwe. Kala nnyo okubeebaza bakadde bange ba veteran kubanga mmwe experience gye mulina twagala tugibeesingeko okulaba nga twongera okusaasaanya amawulire naddala mu baana baffe oba bannyinaffe abavubuka abaana bammwe basobole okwongera okutegeera eggwanga gye livudde. Mulemu okwekubagiza twandekisente erowoozesa nti waliwo agya okudduukirira ebintu bye mwalwanirira bwalinga kwongo kukyusa ndowooza z'abantu kijja kuba kibi nnyo mmwe abalwana okukyusa abalala ate mwe musigaddeyo temukyuse. Ssentebe wa Wakiso District Matia Ranga Bwanika asabye gavumenti okufaayo ennyo okukola ku nsonga eziruma abazirwanako bano olw'ensonga nti nabo baakola ky'amaanyi mu kuleeta eddembe mu ggwanga buli omu lyeyeeyagaliramu. Katube basokuba tebabadde bagumiikiriza naye pakadi ndowooza olwaleero lwebafunireyo ku ngeri ebawa essuubi. Are we done?